Buterevu, oluva nyuma lwa Taata wa Champion Ogudo okuteeka alien skin kuninga. Alien skin natuka n'okufulumya Champion Ogudo n'amuzzaayo ekawempe. Abantu bangi nnyo bavuddeyo ne balaga okwemulugunya kwabwe, bavuddeyo ne bawalabula Taata olw'ekikolwa ekyo kye yakoze, olw'omululu gwe yalaze, era nga mu bantu abo abangi mwe muli n'omukyala full figure. Kusaba weewulirire ku bigambo bya full figure. Nsabira kasajja ko kalwale mpanama, kalwale mpanira anansi, kafega kabaluga, kafega kasasema, keddukanire, akasajja katunde vunsaba mukama kwe balai. No munego guzibe. Hata roza ntomana ino kulabirira. Nsaba katonda kube balai kasajja gwe. Ofenga waddukanira. Akatako kakuzimbe. Kubanga kantu goli kabira nabo kotogera omwana uwo gozala. Oro omwana waba oli mukolota. Bwe babuta abana babantu. Oro omwana uwo gozala to mwagaliza. Kasajja goli kabi. Naye nkusabira mukama kube balai. Osasemenga wobiria. Kuboli kabi. Tako makubera kabi ku face. Obwobule vobo bwe mukombesa mu bio bwe mukombesa busolo bwa bakazi nimbasiri waza siri waza. Njagala ofengo buya na kasajja gwe. Olwale kwasako. Olusajja lwetaaga n'oluteeka bbulooka ku kinegoolu. Ne lufanga lunnyampi ennyampa amaziro na lwonna. Olusiba bbulooka ne lulebera luti. Ne zigobokako n'oziwe mbwa n'ezirya. Sibalimba. Katunulanga bombo. Yes, so ye full figure nga bw'omulabye. Taina kigambo kyonna kiwoomu eri musajja ono Taata wa Champion Ogudo. Munyivu nnyo olwakino Taata wa Champion Ogudo kye yakoze. Nga sinaba mubongera, nkusaba ogende mu comment section gwe otuwe opinion yo. Taata mutuufu oba mukyamu. Nkusaba genda mu comment section otuwe opinion yo, otuwe ndowooza yo, otubulire oba gw'olowooza Taata kye yakoze kyabadde kituufu oba kyabadde kikyamu. Buterevu, katubongereyo ne full figure n'oluvannyuma tukomewo n'amawulire amalala. Bobo musajja butalina kuyima. Bobo musajja mwina okwegaana. Bobo musajja mwina okubika. Nga ne bakakubuuza ga Taata kafa. Abantu abasinga balowooza nti obuvunaanyizibwa ssente balina kumala kubeera bagagga. Obuvunaanyizibwa si ssente. Bakubuuza batya omwana wuno ogamba tomanyi gy'ali. Gavumenti where are you? Balina kusooka kwalesitinga kano akasajja bakatwale butabika. Nze omwana simanya tukate wali ne skin. Nekayimia ne kakangabala. Nekasimba obunnyo ng'ayita ng'empengere. Ng'embwesa kola mazimu suwi. Busajja mmwe mwawukulira ki, mwayimira ki. Kakasajja kwosanga n'okasika bolo zino okakuba engolo ku bolo. Mbolo sajja bwetaaga nekayima n'okakuba engolo. Oba n'okasuna oluliba oloku n'okasuna oluliba. N'ogenda nalwo. Oyima oyimira ki. Mwina kukangabalira mu toilet ku biyoloni. Bine bia nkoma. Toina luku sade pamiso ni kangabali ya kumana mwumu mtu gweru sajia gwe. Kati baba kudizo gena baria. Isi full figure yeka wabula n'abantu abalala bangi nnyo abenja ulo. Bibalazo kwe mulugunya kwabwe. Olwakino Taata wa Champion Ogudo kye yakoze okulabika nti yasindikiriza yatadde alien skin kuninga. Alien skin natuuka ne yekyawa n'okwekyawa n'akwata omwana n'amuzzaayo kawempe. Wulira nono mulala naye avuddeyo ne yeemulugunya. Olwakino Taata wa Champion Ogudo kye yakoze mwewulirireko. Nze neewuunya nnyo Taata wa Ogudo okubanga atuuse Katonda amuyisiriza mu mutabani we bafuuke omukisa okuyisibwa ng'abaana b'abaami bagudo balyenga abaana b'abaami ne baganda bagudo. Mama wa Ogudo abadde musanyu ne muto wa Ogudo ne simanyi swaba champo naye abadde musanyu naye nga bonna bonna balya ku lwa Ogudo. Naye era omuntu atalifuna asiga atalifuna osegera Taata wa Ogudo gonyiziza nnyo ebigambo by'oyogera tebyandibadde nga go bikuvaamu. Wakwata famire yo n'ogirekawo ng'omwana alina emyezi ena. Nileka ni mama oru buto. Neka do tunuide simanyi basale wakua de basale. Bagaye buli asumila Kampala parenti muna vila wakabinyo. Kungambo cha mbune ye good opportunity. Mwagana sumana vana baba gaga. Olinge visese myebie mbua. Osegera. Olinga magumba gembizi. Toso ya kunga mambuno buli muntu. Aribo mgaga ina kusumila Kampala parenti. Toso omwana angari muna selepaka P7. Omkiso aguja ogu meeting ava gaga. Adisiko wandibadde kongo ga munno muri mu second we muri bakuru usoba kogeya n'abana gaga nemwe namwe namu babuto muba muchali mu primary paka P7 we mwa dokusema ngabudo moya ukana agenda mu bibye
ne wana wemba bakuru omanya njako siba kumwana wa mgaga gundi njako siba kumwana wa mgaga haya majiki osera kubamwe na mbaba Buterev kali Champion Ogudo ne muganda wetu ongero kubasabira atere kibanda na ye katonda amugonzo omutima alabiko kubera nga abana bano abakomyawo mufango ni forest olwensonga bambi ya manyiwa jabaje era ya manyiwa je yabaje atenga badda bakoledde bintu bingi nnyo okulabikanga achusa obulamu bwabwe tuto twalabye tine muganda wa Champion Ogudo nyini nyini yabadde amuwerera senior 6 ye yajimuwerera ekitegeza abantu bano abadde ababereddewo nyabadde tasana kusasulwa bwatyo era singa kisoboka oba mama yandibiyingidde muko kuba twawulidde nti mama ensonga zinazimanyike ezokubeera nga Champion Ogudo abadde abeera ne alien skin katusubire nti sawa yonna mama asobola okuyingirako mu nsonga zino nayolekera okubeera nga abitereeza nayolekera okubeera nga kakkanya taata wa Champion Ogudo kubanga omululu gwe twalabye mungi nyagala kubeera nga alira ku mwana Buterev nyongera okujjukiza nti obadde kujjika media wabula nga gwe nawe natinaba kulabika nga usubscribinga kusawe ne yenyini nyini olikinge okomentinge ate era osharinge tubera bila kutaniga o notification bell yo Buterev ja kuba omukwabo kubasoko kufuna notification buli lwembeera nga nkuteredde yo video empya nakugamba usanga kalango naona tukabuka kubanga eyingiri junzo okulabika nga ate munnange osupporting amwe mirimu jange gino mwabatabira ebweruwe gwanga kusana mwabatabira ne wakamu gwanga Uganda nyongere okubebaza timwe bali nnyo mwe bali ddala temujjango okwo omukama abampere ekyo kyennyini nyini kyemusingira ddala okwagala kale munzikirize mbagalize olunaku olungi akume atakumira mpeera mweraba.